Ndala. When I was off to going off for Wakana, Gawakana, going off for you. Kuba Yakoza, when the Queen is waiting in Okuva and Wadi Shop, Laiti, the Gadi Bulaya. Our in our budget is your way, Yabachingi. Kale munange okubanga omayinti nno nkulaakulana ate enyigiriza abamu gavumenti olumu evaayo negamba katukulaakulanyemuko wano netukyunyiga kubanga ffe baba bajja okulaakulanya otuba tukuliddewo ate nekirala nengenda esaba gavumenti eno esira nda kulisa nnyo ku nkulaakulana enguudo ezo simanyi ani National Engineering Master akwata sente nafuna abazimbi amakubo owekitiibwa abasajja bomuwa emirimu okukola amakubo tebalina mmotoka tebasobola kukwata birungi kubikola kubanga tebalinaki kate bwamala okubba sente za seminti ale nafuna emmotoka ene natandika kuvuma mu kubuga Uganda chakanga naye yaliko kubaga kola chinga bana bateka ampusi zetaka mukubo uzango mana atademu ampu mukubo ngaliga atademu limbo ngali wadai nabyo ku ampu mwe bulaya buti ninyo obati balinga basamune uwaya norumulanje bulanje yorumunga kanji mugumo nebulaya wagendayo kati tujale ku government yenu oba babampe wiki nini era Magufuli yakola tokompeyalinga byeri ne wano bwe osobodde okubaako byosaka bisake obikube ku mmeeza bwe oyagaliza ensi yo nze siri politiko era kyenaaliga nsawudde ku opposition nsawe kiwulidde balonde bulaya When are we busting the disease of the queen? Olumbero queen to Luavia D. Your budget in Ayo, Yakubanji Valley, tell our name. Kupa Guga. Kale Munang, if you come to get a means of Gamma via Makuru. What day or what day won't you? Nemuna again, Okumaiso Chizula. And if you come in via Makulu, Dalan, you are to be a young girl by Miracle Avana Bamu. And in Sabanio, a government, you know, a taken you a Sidamu ghetto. One of you have a ghetto very antibody, Nengawaki, Havane, Newamala Young, and Amuni Chiziga, Gavishimu. Wali mu budde wano mu budde kale denning a complaining abirala akasala mu budde chikakatako kuba ne basic need toina shelter ofune ekyo kwambala obategedde obanga ka data fit owa ka wifi saguze ku data tesacho siza kulaini nena sigadde ko ku internet yobwe abantu kale okachi waloka wifi ya kati bwe tugenda okusaba government eno bwamu tusobola tuwanikira yo ku wifi mu bwengula tapingeko information omwana omwali mabega wange eno omugoya buya agambye nekambireke tuinational yamagezi bambi sikina bagamba Saddam owengeye sigenda kwogera kirowoozo ekyo gavumenti ejja kikola ekyo kale Madesa ba government ya Uganda bwe sokwala ne government ya Bungereza mukwatagane mutese mu akakola ko bakajeko iligo kawata gwani yako tubenga tusukola oku
oku exporting kubanga erika bei nyo atenge nyo nyitambula sawa munana raga bumintu bomusoro kwataganya nabo akakola kati eno paka nga echebiri kati eri omuntu abaso jifunamu mitwalo poundi zenga bisatu oba bina kitegeeza bamana muto yambyekawo abantu bafabe kasenge bagenda kukulaakula na mubwangu era bagenda kubeebaza nnyo nga mubazanyidde akazannyako nsala byenyo kumujjuzo mu kibuga era kati kyensaba gavumenti eno bwe mutuzimbidde Kampala eno tusaba batuzimbire ekibuga ekirala wuwa But the government, tandika okulowoleza batya eggwanga lino ebizimbo bibitalizimba bampewa kati bizimba ngaki kikyeza oteseza eggwanga omuyiko ate miyiko emipya anyway bwe tubatuze ku side eno ya opposition nenda kubagamba kineno tino mugende maso niteekateeka zammwe eza opposition nengamba ni government nammwe bwe mutyo mugende maso niteekateeka zammwe ez'okusigala ku ntebe kati awo Katonda wajja okugamba nti huizi hu kubanga engabi ebeereesa bakatonda buyambi bukuumi ate ng'empologoma esaba kyakulya na yero sange mpologomyo kuse ninge wa yuni inga bie ziri u ya katitegeza obase cho government ya kuatagani opposition bafuneno ubiwa ina ze misolo sinaji mmani sabide kumisolo nari ugede kusunga ze vio ukulia vio kwa vio vio beyo wala wakumani natukile mifewe beyo mmani sija byogera ku nyoka sound sort na komando kafe netusaba government nayo etukole mu upgrade a komando kanino kitwetu yanga kabijanjalo na vira ku midala wali wa muna tumenga solo sanga ka komando nga kanko ko bachi nga just oyagadde kachi ngo kagadde bwagazi omuntu ina access okuna kamera mu budde neche manyi te Uganda yensi enemere ya laisi na wala kwenye Nairobi tosola kuja mmele nya na wala wechi tibampe toke na mchiri haka unga leo mwoni tebili hiyo na kwa waka mayuni na chivuvu hiyo tebili hiyo wakisabi mmele muka unga haka unga na chini chivange chidodo waka unga ni nyama deni mmele na libaya beji nda lusegira na yu gano na usaba chenyanja mchinyekwa atimu bali akulike bijanja alo kali musonga ze byokulya tubade te tuli bubi nnyo nesimanyi yo mulimi kimuleka wa kuba mpira aba mulimi ba uloma na yesi nze nkola ku musonga za guli kali cha nze musonga za ngizi ku byalo bilala nnyo kuchinda ka ukao musonga za ngweze tululira nwanira nnyo omulimi wechi omulimi wachi omulimi wachi wena kwacho ubirimu mwani ya nyongi mwani mwani ya nyongi mwani uwe nana ubirimu wengo ya jang jama zima ya magezi ya magezi vio mwina mochimanyi deya se wali wabano mind set Hello.
Emboozi.